Weewaawo ebigere kumitunda webikutuusa wonoolya n'osanyukirira, webikutuusa wootoolya ate n'osunguwala. Kale kansanyukire ekyo ekyokuba nti nno muganda wange Josh K ankomezaawo nate mu nteekateeka eno empya ey'okubabangula n'okubasomesa ebintu ebyenjawulo ku mukutu guno ogwa Olulasangeye online channel. Mwebale nnyo okutugoberera. Omupya sooka osubscribinge, olikinge, okomentinge, osharinge n'okusharinga, tube nga tutambulira wamu ku mukutu, obe nga owagira olulimi. Kakati empagira endala yeeyo gyojja okuwagira ng'ogula ekitabo kino kye bayita Olulasangeye. Nawandiikira Buganda ekitabo kino, naye Abaganda ebintu bino ababiwagira muli batono. Gwandaba okirina ekitabo kino kiyitibwa Olulasangeye, kirungi nnyo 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 kuba kirambulula ebintu bingi nnyo. Kitabo kinene ddala, kirimu ennono z'ebintu, amannya, ebyalo, ebyafaayo ebyebyalo n'amasaza, engero ziri n'amakulu gaazo, kugamba buwangwa bwa Buganda. Kyekitabo ekyo kyebayita Olulasangeye. Kati n'ekitabo ekira kyebayita Enfumbekero y'Ebisoko nakyo kibategeezeeko, kiri nnyo. Ate n'ekitabo kyebayita Oluganda n'Ebigunjiddwa ku Mulembe Omutebi, Oluganda n'Ebigunjiddwa ku Mulembe Omutebi. Ebitabo bino mbibazigirira kubanga munnange awabeera enjasamidde busa n'omuganza kyalo. Kati lwaki gwe tofayo n'ofuna ekitabo ekyo? Kitabo ki kyesibagambye? Enfumbekero ly'Ebisoko ndibagambye, ate ne mbategeeza Bassekabaka b'Ensi Muwawa, kyembadde sibagambye ndowooza. Bassekabaka b'Ensi Muwawa ekyo kimu. Enfumbekero ly'Ebisoko weekiri, kirimu ebisoko bingi nnyo. Oluganda n'Ebigunjibwa ku Mulembe Omutebi nakyo weekiri, ate ne Olulasangeye. Kale bagamba nti omutikke talinda, ate omuyala akayanira kulya. Mukwekula nkuku mu bw'amaliriza okufunayo eyo, olwo nno n'alyoka asaba omuddo gw'omu lusambu, n'alaba engeri gy'ayinza okwetwala ng'enkejje ku budda ng'ateredde awamu oba ku bansangeka oba ku kitowoolo. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu sengula 2022. Leero ngenda kubasomesa ku kigambo kino kyemukozesa ennyo, lubona. Lubona, lwaki mukozesa ekigambo lubona? Lubona kitegeeza ki? Bamukutte lubona, bamukutte lubona nga bba, bamukutte lubona. Ekigambo lubona, ennono y'ekigambo ekyo kigambibwa nti mu Buganda edda oba nazzi kuno edda ennyo, edda ennyo liri, waliwo omusajja eyasooka okukwatibwa mu bikolwa eby'obusezi. Omusajja oyo baali bamuyita erinnya erya Lubona. Nolwekyo Lubona ono yali muntu, naye olwokuba nti ye yasooka okukwatibwa mu bikolwa eby'obusezi, abantu bakiddiŋŋananga nnyo nti twasanze Lubona, twasanze Lubona, twamukutte Lubona ng'asera. Lubona, ekigambo ekyo kyavamu ekigambo lubona ekibuna ennyo awantu mu Buganda, nga kitegeeza omuntu gwe basangidde ddala. Oli agamba nti bamukutte lubona nga bba, naye nga eyo yensibuko y'ekigambo lubona, bamukutte lubona ng'asera. Kale kino kyava ku muntu eyasooka okukwatibwa mu bikolwa by'obusezi. Ekigambo ekyo kiri lubona. Simanyi muganda wange Josh K oba tulinayo obudde, tulabike ng'ate twongera okwongera okunyonyola n'okutaanya. Kakati oyo ye lubona, njagadde omutegeere. Naye ebikolwa by'obusezi bino mu Buganda wadde byogerwako nti bibi, mu Buganda tulina ekigambo okusera. Ekigambo okusera ng'ate waliwo ekikolera nga kirungi. Okugeza waliwo di omuntu lwagamba nti okusera kulungi. Okusera mu buwangwa bwa Buganda wekubeera okulungi, wano omujjwa ng'asera enju ya kojjaawe ng'ezimbibwa, obwo obusezi bulungi. Asera atya ennyumba ya kojjaawe? Agenda n'akunkumula mu musingi nga bakagusima, amakulu nti aba agiwanze nga teri muntu mulala aliddamu kugiseera nate, terisangibwako, terigwibwako kibamba kyonna mu nsi, terisanga kizibu, tebaligikoleeza ababi. Ennyumba eyo omujjwa aba agiwanze, wagenda n'agikunkumulamu omusulo mu musingi gwayo. Ekikolwa ekyo tukiyita kusera nju, okusera enju. Ate waliwo ne kyetuyita okusera ennimiro. Omukyala nga amaliriza okusimba amalagala oba okugabyala, Omanyi lumonde tetusimba, tubyala malagala. Amalagala ago nga agabyadde mu bikata, akunkumula mu musiri ogwo. Tukuyita kusera mmere oba okusera ennimiro. Amakulu nti tebaayo omulala ajja okusera emmere. Obadde okimanyi nti wano mu Buganda waliwo abantu abamu nga bo basezi ba mmere, ate omusezi nga musezi naye nga agisera nebeera nga tebala, nagiremesa okubala, ate ewuwe nga ebala. Kakati abasezi ab'engeri eyo mu Buganda balingamu. Kale okwetanga ekyo, omukazi kyava asooka okusera n'agamba nti ngiseze, teriddayo okuba muntu mulala yenna agisera. Okusera okulala okulungi kwa bayizzi. Abayizzi balina enkola bwe bamaliriza okuyigga n'okubaaga n'okugabana ennyama. Wano ekifo we babaagidde, omuyizzi omukulu ye muzizi akubawo omuggo nga banne bonna bagenze, ye n'akyuka n'akubawo omuggo. Bw'ati bwagukubawo n'agamba nti tebangayo omuntu yenna addamu okusera omuyiggo guno oba ku kizigo, okuserera ku kizigo kino. N'agamba nkuseze, kuseredde ddala, tebangayo omuntu yenna eyetantala okujja okuserera ku kizigo kino. Kale awo ekikolwa ekyo kyakola tukiyita kusera muyiggo, okusera omuyiggo abeera aguseze. Nolwekyo ekyo nakyo tukiyita okusera. Waliwo ebikolwa bingi nnyo mu Buganda byetukola nga bigenderera okusera, naye nga birungi. So si kuli okusera kwe mutya ennyo, ate nakwo nja kudda wano nkubagambe, kubanga obusezi, obadde okimanyi nti obusezi bulimu ebika, n'abasezi bennyini nnyini balimu ebika? Lindirira essomo eryo nga ndinyonyola era nga tutanya ku bintu ebyo. Kakati n'ebirala byenjagala okubazigirira byebikwatagana ku bitabo bino. Kitabo Olulasange weekiri nnyo, kikuzigirira. Kitabo Bassekabaka b'Ensi Muwawa weekiri nnyo, nakyo nkikuzigirira. Ate kitabo Effumbekero ly'Ebisoko bya Sengule nakyo weekiri nnyo, nkikuzigirira olwaleero luno. Ate n'ekitabo Olulimi Oluganda n'Ebigunjitwa ku Mulembe Omutebi nakyo nkikuzigirira. Muwagire ebitabo, muwagire olulimi. Tusaba muwagire olulimi. Lwaki tukowoola ennyo abantu ku nsonga y'olulimi lwe bamanyidde ddala nti lwabwe? Bagamba abuulira Ssebuggwawo asirisa akira. Kakati nno n'agenda ne kyebaŋŋambye ng'emmeeme etodde. Bassebo ne bannyabo, munzikirize nkindikire oluwayo, kubanga bw'ototola ebyekyalo bw'olwala obulwa akulumika, ate n'osigala nga ozikuba mu makiikakika nga weewuunya n'okulukuta omwoyo ne weerabira nti Ssekamuli kansaze nga ggwe okagogombodde. Ndi ku 0781 599 343, 0781 599 343, eri ne ku WhatsApp. Nkoze ne Josh K ku kamera. Neyanziza nnyo, neyanzege. Ssaabasajja Kabaka awangaale.